Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu eky'omuziki. Endobeso. Waliwo omwami wano yatuweereza message katumukubireko tulabe wano tumufune tulabe kyagamba. Sebo nkulamusizza. Taata. Obulamu buli butya? Tuli sebo. Yenze Kadima Namayanja ne Kabogoza tuli ku Beta FM ekinda buli ky'omuziki wano. Ye mukama wange. Tubadde tetunaddamu kukubiranga akadde nga bw'omanyi. Yes sebo. Naye kasita ekirungi nti nkubye. Ye mukama wange neyanziza. Twasembayo okwogera olina ensonga ziwali onyinnyonnyolamu. Yes sebo. Ne sizifuna bulungi. Yes sebo. Naye kati njagala tutunnyonnyole bulungi tutitegeera. Amanya gwani? Amanya nze Kasozi Steven. Kasozi Steven. Yes sebo. Obeera wa? Mbeere mu Kawuku. Kati kanzireko ebbali. Okay. Mbeereko nkutangaliza lwakubeera nti kale erinnya ndyogedde. Osanga oba waliwo abalala abayinza okubeera nga bawulira kubanga abasinga bammanyi. Okay. Kaakati mukama wange waliwo omukyala akola pulogulaamu ekiro ku bantu abayamba abantu kwegamba nga waliwo omusawo eyajje wakati w'essaawa 6 ku lunaku olwo lwe nakkubira enkeera n'alabika nga omusawo oyo waliwo omuvubuka gwe yawa eddagala n'alabika ng'atunda ndowooza kibanja. Kati omuvubuka oyo n'alabika nga yali azaamaanya omusawo. Kati bw'ali azaamaanya omusawo omuvubuka n'ajja ku biika ekiro. Omukyalo oyo simumanyi linnya naye kwegamba pulogulaamu gye nawulira sawo oyo n'alabika nga yasiraanya omuvubuka ono era ntitwawuliranga omuvubuka ng'akaaba. Kaakati ensonga zo ziwaŋŋamba ze baakubbako omukazi mbadde manyi ze zinkubisizza essimu. Nange bwe kiri kaakati anti mbadde mmanyi nti ogenda kunnyamba obalabike nga bampa ku nnamba y'omwami oli kubanga nalabanga byakola nga byebiri kwegamba ng'atambuza ensonga ze bulungi ndabike nga mmukubirako alabike nga annyamba ensonga eyo gye nali njagala tusooke tukole ku kizibu kyo. Gwe ekizibu kyo kiki? Ekizibu kyange oli yanzibako omukazi wange. Byali bitya? Byomu nange bye tuvuga boda kaakati oli yali mukwano gwange omusajja nanzibako omukazi wange kati omusajja bwanzibako omukazi wange ndaba kati ne buli nkola tekijja. Omukazi yamubba ddi? Omukazi yamubba mu ntandikwa y'omwaka guno kwegamba mu Krisimansi awo. Mu Krisimansi? Yes sebo. Omukazi omulinamu abaana? Mulinamu omwana omu. Omwana ani amuyina? Omukazi yagenda naye oba gwe omulina? Omukazi yagenda naye. Yes sebo. Kakati wabakwata red-handedly wabakola otya? Munnange bannange be baŋŋamba kubanga omuntu bw'abeera nga amaze okukusigulako omuntu kizibu kyakubeera ku kyalo kwe mubadde. Kati bannange bennyini be baŋŋamba nti omanyi gundi y'ayina mukazi wo. Yes sebo. Banno b'ovuga nabo booda. Kakati oyo omwami akyaliko kuko kiki? Wangi? Omwami oyo yakusigulira omukazi akyaliko? Nanti kati simanyi wawe baalaga n'omukazi we bali naye. Yagenda omusajja takyabeerako? Sebo. Olina kye waŋŋamba wali nnyumiza story n'oŋŋamba nti yakusanga n'akuwandulira amalusu. Anti mu masooka nga sinnaba kumanya nga bwe mba muyitako bwe nti ndaba awanda amalusu omusajja ndaba ntunuulira nange simanyi nange bwekityo bwe kyali. Okay. Kakati omanyi nja tutuuke ku nsonga eno tuddeyo ku nsonga eri gy'ogambye enamba y'essimu naye mba njagala nsooke ntegeerere ddala. Kakati mukazi wo ye w'omukubira oba bw'okola ki yagamba aliriddawa? Omukazi kirabika baakyusa n'ennamba. Ennamba eteriiko? Bwe ngikubako ennamba eteriiko. Yes sebo. Baagijjako? Yes sebo. Oŋŋambye omwana yagenda naye? Yes sebo. N'oyo wa booda takyakolera waawo? Ye takyakolerawo. Yavaawo? Yes sebo. Kakati wandisinze kwagala buyambi ki? Obuyambi bwe mbadde nsinga okwagala era munnange ekyandeetera okulabika nga nkukubira ng'onoonya nga nkunoonya. Kati obuyambi obwo bweba olunaku olwo oba nakukubirako olunaku ki bweba olunaku olwo lwe nawulira pulogulaamu
kubanga omusawo oyo buli omu yagamba nga pulogulaamu egenda okuggwa nti wammange ojja kumpa ku kanamba ako naye nze mu kugenda okuwandiika ennamba munnange akageri kendi nti oba kale ndiko obuzibuzibu ennamba teri nnamba n'emu eyanyingira gye nawandiika kati nga guwandyagadde ennamba y'omusawo oyo otyo oyagala bakuyamba eki ku bino ebibyo kyembadde njagala munnange ndabike nga gweyagala kuzza mukyala wo oyagala kukola otya njagala mukyala wange akomewo oyagala mukyala wakomewo akomewo mu mbeera yonna yesebo okay kale tujja kunoonyezaako ku nnamba tulabe yesebo naye oyinza okuba tewabiwulira ku biiti sebo ndabiwulira ku biiti nti profesa yakola ekiro ku biiti taba mukazi ate ffe tetukyaza basawo wano tetukyaza basawo bwe buzibu obuli olabika wali otagalatagala n'osanga bwe wasanga okitegedde naye kale katulabe naye ng'amagezi genkuwanze gali gamu omukazi wandimulese n'otaddamu ate mu ebyo byakubatwala ku basawo nakukola ki n'obavaako kati ate ekibi tekisasula kibi bwe baba nga bakola kibi ate gwe tekisaana bakola kibi gwe baleka abakazi bangi abali mu nsi osobola okufuna omulala nze bwe mbadde ndaba simanyi gwe bw'okiraba ale munnange anti kaakati era mmwe muba muntu w'endowooza zammwe oluusi ne tuzikwata naye nga naye bw'omanyi ekkondo omuntu lyabeera nalyo ku mutima ekkondo obeera naye ate ekiseera munaye ekisinga ate oyinza okugenda n'otta omuntu wabwereera ate ne gufuuka musango munene abyesonye n'akikwasa mukama katonda tomulabako naye ate yaaba alaba n'ensonga zaziraba nze mbadde ngamba nti gwandibikwasizza byonna ebirala ojja kufuna obeere n'okugamba nti omukazi kyali kinga ofunye omulungi amusinga n'ebirala ate agenda okuwulira oyo gwe batwala teyali nnamba yo nze bwe mbadde ndaba kale kangendere ku ndowooza yo kale tweyanza ssebo tweyanzeege kale munnange naawe weebale kunkubirako Sansa ujigenza jitya ne kadima namayanja ne ankukabugusa ku 96.3 Beat Farm ekintabuli ky'omuziki kakambwe kale yesomi abakyala nammute mugwa webale kuweereza kale mutebi ono mutebi Francis enabama okota omusajja omuwulidde omusajja amuwulidde alaajanye naye abasigula baka banne nabo beeyiyiza abaabo kuba n'oyo gwasigula singa oba tewamuteekamu ssente abatajja tumwagala mutebi omanye ekigambo mutebi wangi omanye ekigambo kye bagamba nti londa ennamba yo eyo teba nnamba yo gitabuti ekitooke kifansalira mutebi wangi baali bakusiguddeko omukyala enkuwulira enjogera era waliwo gwenjagala ofumita essaawa yonna nedda ssebo ofumita aba kisooba ki mutebi Francis enamama okota ssebo tugamba nti weddeko tokirowooza nako wanki BFM akuta bukoza kadima ssebo ne madamu namayanja wawula ekyalo eyo wanenga tapiti nerekojja wange kabogoza ne mwagala nnyo sebo bane mbagala mbagala kyenkani kuba munkolera nze muzukulu wa mugaba musayi gwayo zikamnagera gode ayogera kulima omwende eno mubizinga sese bujumba wawula bane biti yakikuba kakati bambi omwami oyo munnange tagwamu maanyi era mwami takukoza gwogambye munnange yadde nti ekitooke nga kifansa ebwe ebityo ebya mukama katonda te omuntu ebiseera ebimu aba yeggamya enkuba so abaami mwenna mweteeke mu kifaananyi ky'oyo omwami temukola bannammwe bikyamu mugume mwekwase mukama katonda ajja kubeerulira emikisa gyammwe nkale weebale nnyo munaffe weebali eddala weebali tusiima BFM kadima wangi munnange webale kuweereza naawe okuwuliriza fere tuvaako eno emisanafu amiina amanya katuuza olumani masanafu yesebo neze nambo y'omwami temu omukyala abakulise muleka n'agenda ate mukama bakulisiddaasi asinga eyo nyininyini gw'oba mukama ajjamu omulala asinga oyo weebale nnyo kadduuza BFM
Kadima. Esebo. Ebale tuwereza tadi. Kale boss. Ono bana baso ambassador wa Balule na Kasengola jendi. Neka kata yo musajja akitwale nti matagayi kata asobola gayolawo. Ayiye ekiddako omutala mwesonyiwe. Ekiddako kino kyabadde ayagala ekyenamba y'essimu naye tumugambe ffe tetukyaza basawo wano kale ndowooza yali atagalatagala awo n'agwa ku bayaye kale wangi ebale kuweereza nawe okuwuliriza munaffe sereva abeera musingiro esebo banayo omusajja akola atya yakitinamba nkale tweyanzeege banafa bali ku Namirembe Commodities tubatumiddeko nnyo Kasia nkutumiddeko nnyo omukyala Harriet oli otyawe bali okuwuliriza ndabira omwami Waswa Anderson avuga okatukutuku omugambe nti mutumiddeko nnyo ondabire omukulu yennyini omwami Kawuki omugani mutumiddeko nnyo ne mukodde mwange nkutumiddeko nnyo Haji Sheikh Asmani Bwami obali kubanga mukwano gwange owuliza Bell FM ekinta buli ky'omuzika ekisinga nkomawo n'ennyimba mwenda ezisinga okwokya atakumira mpeera batukumire musule bulungi mweraba